sebo ogundi wa fubuli awo maso okusaba oje ne management chairman owa buli home ne administrator ne director ne chairman wa board ndoza tufuneyo ne ba friends basembereko wano kubanga bebali ekintu kyabwe kyekimu tujja kusooka nansambya baby's home kakati katulindeko bajje bannaffe abagenda okubeera mu kifaananyi ba friends tubeereyo eri emabega ba friends abamu tebayimiridde naye babonda babajja sister Nalua Josephine balina foundation yaabwe Mpanga Foundation era bakiikiridde beebo n'omukyalo oyo abakankube nammwe musembereko wano kuba bwe tumala eno nga tetugenda kulwawo nnyo kati nsambya baby's home saba ssebo mukulu osobole okulonkinga